Cubrió con mil. Miriam, Rachel, and the watch of my child, and the Pekuma, Onako twaluwayo ntuduo chechoto echaba kwa liya mkanisa oba staff. Tuina echoto kulokubiri echaba bulizi benjiri. Ulusi bajia ni wabaze echoto chibachaka. Onako lokusatu nechiwe choto echafe na katinze nange olokusatu. Nagano kutula muofisi yange era wabaji yango nonyo olokusatu. Tota wana tojia kundaba mbera kuchoto. Kata uneninda abaja akaungezi nga mumazo kola. Mechoto nge kanisa wamu. Onaku oruo kuna. Tuina yo echote chale chaba chala. Bajanga chine choto. Echo zimbine vivadeo biocha vicha yocha. Nenku zichase tukaburonji. Nebaza nyo anti sema kula bali kuchote echo chaba chala. Onaku oruo kutano. Tumane chote chaba yimbi. Bane nga bali minoba ine choto chawe. Mumbala vila wano. Na yevo cha. Tumalaga genda yu mle kujia kukwata. Kati mukama tumwebaza olw'ekyo nti mukama tuwadde ekisa okuba ntusobola okumuweereza nga bw'atwagala. Nyina okuddamu okubaaniriza nate nti mwebale nnyo okujja bannange abadde masomero bwoba ngaomanyi obadde mu ssomero yimirira ku magulu go bwoba ng'obadde ng'osoma sijja kufaayo kibiina yimirira temwetya muyimirire mutabani wange Elijah ne Elisha beyongedde ebiwago ebifuba byongedde amaanyi nange we njagalawo muyimirire ababadde ku masomero. Obadde mu school, boarding school, yimirira. Baweddeyo? Okay. Bwe nali nkyali mu KPC watoto. Nali ngamu ne kano kati musumba gale ng'amanyi okwaniriza abavudde mu boarding school. Batabadde mu school nga batatu faako. Kati ngamba sijja kukikola. Naye newe, twali okwaniriza mwenna. Mwebale nnyo bannange okusoma. Bannange abazadde, abaana mubakwateko mubagambe mwebale nnyo okusoma. Mubakwate ku mubagambe mwebale nnyo okusoma. Mwebale nnyo okwewaayo. Bagambe tubateremu kashi waffe tusuubira investment. Twagala reporting annungi. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala. Muyinza okutuulako. Mukama yongere okubawa omukisa. Bannange abazadde akawunga tukateekeyo nga kawerya ddala bulungi. Kuba bano abavubuka bali. Emmere bagikwate ddala bulungi. Nakwata omugaati nawe ne weewuunya. Si we kiri oba kiri wange yokka. Ewange ninayo baana. Kakati bw'ogula omugaati nga gobo kyawala mu bajeti manyi gujja kuyitamu paka n'enkya ani yakugambye mpo kasayagala bwe kati nga bagamba omugaati nno guweddewo wano n'ogamba kale naye mukama mulungi ffe abazadde twebaddeyo okubalabirira mujja kulya bulungi mujja kufuna amaanyi akawunga weekali n'ebbogoya n'ebyo byonna ebigenderako mukama yeebaziwe mpozi ekirala abakebezi b'ebitabo betuyita aba auditors batandika okukola wiiki eyaggwa okuba nti nno batula mitabo byaffe mirya mu byakoze ne finance department okulaba nti nno tebiri mu nsobi ebiweebwayo byemwawaayo bitambudde bitya kati babikenneenya ate bano betwafunye bookya buli kamu bakabuuza ekituyamba naffe okwetereeza. Mnye muntu akubuuza ebibuuzo akuyamba newe. Mnye tumanye okwekkaanya. Lwaki ombuuza? Muleke akubuuze. Okole ki? Weetereeze. Mukama yeebaziwe.
Sawa mukama nti ndo bajja kubamaliriza ndoza wiki ndoza eriyejja nga tumaze eno wiki aje tutandise. Banange nyera twebaze mukama, mukama yakuze kyamagira ekirala. Enzigi zaffe zaatuuse, oba meka bazirabyeko. Eri abatakitegeera naye ffe kyamagero. Enzigi zaffe zaakoze ki? Twebaze chairmani waffe wuno omwami yakola ku bintu by'okuzima. Twebaze Dikoni Emma basajja bakozi n'akakiiko kaabwe. Twebaza mukama kubanga beewaayo ne sekwewaayo. Mukama yebazibwe. Era kati ndowooza eno wiiki ejja tujja kwateekamu enzigi ezo ssatu. Luno olusembe eno tujja kukwata eruggula n'ezi n'ebbiri zijja kuba ziggula ngaali zimanye n'okwefunyamu zibeere nti nno bwe tuggulawo abantu bayinza okweyongerayo emabega ne batuula. Tusudde nti kanisa genda kujjula gamba nti amiina, ne waggulu bajjule gamba nti amiina, ne saaviisi esooka ejjule gamba nti amiina, n'eyookubiri ejjule, n'eyookusatu ejjule gamba nti amiina. Eyo gye tugenda mukama yeebazibwe. Kati okukola ekkanisa kiba kikulu nnyo nti n'abantu babanga baba batuula bulungi ate nga beeyagala. Nabagamba nti tuli mu process ey'okuba tufuna layisinsi okuba ntugatta abagole. Gamba kulinanye gamba ogatta abagole. Aha. Atenze ndi reverend bangi ndi mwawule tujja kubagatirawo wano mukama yeebazibwe. Eye tugenda kubagatta. Naye kati bajja wano nga bagala kulaba parking efaanana etya, bagala kulaba ekizimbe kya nabaki, bagala kulaba kabuyonjo. Nitubagamba katubalageko touch. Omwami yava wano nga akuba nduulo nti mwate omutino gumuyimusizza gwa waggulu kubirako Yesu mu ngalo, kubanga byonna ebyo byamagero. Kale twebaza Katonda olw'ekyo. Mposi n'ekyo kubajjukiza nti olukuŋŋaana lw'eggwanga olw'okusaba olwa intercessors abegayirizi ba Uganda lugenda kubeera lukunjiri ng'ennaku z'omwezi 2 Septemba, lugwe ng'ennaku z'omwezi 7 Septemba. Kale bannange bwobanga osobodde weewandiise bulungi, Miriam alina details bulungi, oba bakadde b'ekkanisa tubeere nga tubeera ku lukuŋŋaana olwo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Katusabe nga tugenda mu kigambo kya Katonda, era njja kusaba ne Bayibuli yo. Musika mu ndaga Bayibuli nga tunaba kusaba. Ndaga Bayibuli eyange ennene yino Lwasa. Eno njja sama yinja ne sitaani agitya bw'agitunuulira. Yamanyi katulabe Bayibuli zaffe waggulu. Ani atalina Bayibuli? Neiba ani atalina Bayibuli? Neiba okakasa neiba alina Bayibuli? Bw'aba talina Bayibuli mugambe va mu kanisa. Nedda abamanyi otugamba mu Bayibuli eri mu mutima gwange. Abamubagamba ziri ku suma nyimbo bino ebima bikalimagezi iPad kale. Naye bufuna Bayibuli mukama yeebazibwe. Kale katusabe. Katonda omulungi, tukwebaza amakya ag'olwaleero, tukwebaza olwa sabbiiti eno gye tumaze ne tukuba emabega. Era mukama olwatandikasa wiiki empya, naye mukama tukwebaza olw'okutwagala n'otukuuma ng'amaka, nga buli kinnoomu, ng'ekkanisa. Mukama tukwebaza nnyo nnyini olw'abaana baffe abavudde ku masomero nga balamu, era nga basobodde okusoma obulungi ddala, era nga beeteekerateekera okumalako omwaka ttaamu ey'okusatu ejja bagende mu kibiina ekiddako. Tukwebaza mukama olw'otugabirya ng'abazadde. Tukwebaza mukama olwa buli kimu ky'otuwadde okukuuma abaana bano. Era mukama abaana baffe tubateeka mikono gyo, bakule nga bakutya era nga bakwagala, ate bakuweereze mukama nga ffe bazadde bwe tubalaze. Mukama baleke okuva ku ndagiriro eno gye tubateereddewo, naye mukama nabo bakole nga ffe bwe tukoze, banyweze obufumbo, babeere nga basomi, babeere nga bayivu, ate bakulaakulane n'emirimu gyabwe, babeere nga bagagga n'otusingako ffe. Era mukama tusaba abaana bano babeere nga bakulu, nga bafuzi. Tebajja kubeera mikira, bajja kubeera mitwe, tebajja kubeera wansi, bajja kubeera waggulu. Mukama tusaba abaana baffe bangire okukula mu kwagala n'okusinza n'okutenda. Era mukama tugenda mu kigambo kya makya ag'olwaleero
nga tufundikira essomo lino ery'okusinza Mukama yuwo mwoyo omutukuvu Yesu ate Mukama tugenda ne mu kiseera eky'okusembera ku mmeeza entukuvu Mukama teekateeka emitima gyaffe kituva Mukama tukwebaza nga tukusinza nga tukugulumiza era n'abo abagenda okujja abakereye Mukama banguyeeko tubeere Mukama nga ffenna tusabira wamu mu linnya eddungi era Yesu Kristo Mukama ffe mutusabidde amiina kubira ko Yesu mu ngalo kubanga Yesu mulungi amiina twebaza Mukama nti tuli mu mwezi gwa avu omwezi gw'okutano gwa Bayibuli era nga kiseera kiba kinyuvu nnyo gwe nange okuba nti tussa essira ennyo eri obulamu bwaffe eri Katonda nabagamba nti erinnya avu litegeeza taata Katonda taata era njalobere nti okula okumanya Katonda w'oyo gwe tuyita taata era bw'omwagala naye ajja kwagala bw'omufaako naye ajja kufaako era bw'omunoonya mazima ddala ajja kumusisinkana kakati nno nga mubadde nsaba mbadde mbagamba nti sande ya leero ya nkizo nnyo lwa nsonga nga bbiri esooka tuba tugenda kuba nga tufundikira oba tumaliriza omwezi guno ogw'okusoma ku kigambo kino eky'okusinza n'ekyokubiri tugenda kusomera ku mmeeza entukuvu kati mmeeza entukuvu era Bbayibuli bw'egamba ntukuvu nja kukusaba nga mbuulira olwaleero obeere nga mu mutima gwo weeteekateeka okusomera ku mmeeza eno entukuvu lwaki tugamba bwetyo kubanga Yesu yatugamba enebeera mmeeza ntukuvu era bw'osembera ku mmeeza eno nga omutima si mutukuvu oba gwennyini weesalira omusango era ekiva mu ekyo kwe kubonerezebwa eri Mukama kati woba olina ensonga yonna butasonyiwa bukaawu mpalana Mukama mugambe abe nga akutereeza bulungi kutunatuukira awo onooba nga oteredde olwaleero tugenda okumaliriza essomo lino ery'okusinza omwezi guno gwa Agasiti gubadde mwezi kwogera ku nsonga eno ey'okusinza tulabye amasomo mangi nnyo okusinza kuno kwe tubeeramu naye sande eyaggwa twalaba okusinza kuno okusinza okw'omu nsi wakuteekateekera okusinza okw'omu ggulu tugamba nti n'obulamu bwonna bwe tubeeramu buli ky'oba okola kiba kya kusinza okulya emmere kubeera kusinza okwebaka kubeera kusinza okuvuunuka ekibi kuba kusinza na buli kimu kyonna kibeera kusinza okusinza kubeera mu birowoozo byaffe ne bye tufumiintiriza kubeera mu bigambo ne kubeera ne mu bikolwa bye tukola kati okusinza tutwale nga kikulu nnyo era mu ggulu omulimu ogulisingayo obunene ennyo kulibeera kusinza si kunoonya matiriyo za kuzimba musenyu na seminti kujja kubeera ki kusinza era nga tumaliriza eno wiiki eno tubajjukiza nti no ku Friday ye overnight tuve ku lwokusatu onaku lwokusatu tuteeseteese okusinza okuva ku saawa 12 kutuwa ku saawa 1:15 okuva ku naku lwokusatu wano wennyini wano gamba nti amiina abamu ku mumanyi okwerabira ne mwerabira buli kimu mukyerabira ojjukira sande yokka Mukama naffe tube nga tumulabamu ani anaabeerawo ku lunaku olwokusatu mwebali nnyo mwebalire eddala tujja tusinze olwokusatu tusinze olunaku olwokuna olunaku olwokutaano tujja kubeera n'okusula kwanga kwa kusinza mu kifo ky'okusaba tujja kubeera naki na kusinza kati bannange mweweyo era ooluganda Emma Mawa ne ttiimu beetesite si bwe kiri ssebo Mukama waffe yeebazibwe nnyo olw'ekyo omutugo olwaleero nguyise nti abasinza Katonda tebaswala abasinza Katonda bo tebaswala era ebiseera bingi abantu abaswala nga basinza ne beekukuma oba ne beekweka wabeerawo ensonga naye abasinza Katonda bo tebaswala simanyi oba mukimanyi nti nno oba yeyalabye ku bantu abayitibwa abayisiraamu omuyisiraamu
wona wabera asabira wonga taswadde siwe kiri anilebe kumusiramu nga ateka apakinge moto akulugudo kusaidi moto kazitambula bweziti nateka wali akakekake omusaa bakuta musalo manyi mama wafya tuzalabi wagu ati abaganda banga basimba ibo basiramu bana besi bazintalabusi nabuli amuno obuso nubira bwebu buti baswala ni wanswe motoka asalira yo ne ku masomero basala amaduka gawe basala buti baswala ne yefe twabachi bananga bakiriza mirundi emeka joba deno no lyango swadde okubanga oyogedde Yesu Nenga bomu yisilamu taswala. Mukama atuyambe gwe nange. Naffe tumalirire obutaswala eri Katonda. Abatamivu nabo tebaswala. Akwata chupa ya bia natambula nayo kyere. Juzi twava mukusaba kwekiro kwa sembo okwo mwezo gwagwa. Tuvudde wano tuvuga tudaka abana line Thomas ndoza. Obo walaba butatu kechanya training center wali moto kasawa no zili meka budu bugende kuchia 10 kitundu saje ba moto keri yao kukubo ne yeye na tambula ne bia hizi ngazitambude kumacha tchimwaniriza bia bote baswala abenzi nabo tebaswala abachala abetu na tebaswala bebera kungulo nakubo omukone motoka ne ba meka bavuga moto ka ba nuri balabiyeko Mwikwe kabaneti munswaza nange si. Simu ni bayi muso mukono obobo. Tebaswala. Na ino mukisa umako gwagwa twaliko paino muchala. Waliwo meeting yali munyonyo. Tuliye munyonyo. Twatambula kiro kwolo. Kyalo bange pepe ya urusi twambule kiro rwakinedda. Eri abanja. Kati tuingira mu hotel yetugenda okusula kabali yawo kirindi ngabalinga bagamba unatumaze ko business ate ninzuno yimuchala wange tebaswala na yabakiriza ugo musimu guguswaza oguswala oguswasima mu Yesu ugo mu linyeri ya Yesu Kristo tuberenga mu nyimbe abantu bafudde batugenza okuzika twatula Yesu mulujude tukenze kumbaga tukamenti Yesu anajja kufuga wo mukama yebaziwe kana kuzoza naika nange sikya swala bwengenda ku mikolo ne bakope pepe kale mjukira pepe kale musajja muyimbi ali mu Kongo na ye nzimbagambira uncha guno mukolo gwa balokole tulija kulya pepe kale twala kulya Yesu era nkibagambira okati bwe babangobye ntambula sicha swala mukama tuyambe gwe nange tulekerawo okubanti Yesu Kristo butumwogerako atuswaza Bible egamba nti oyaswazi wakuluwange nange ndiswazi wakulwe mu maso ga kitange mukama tuyambe tuyimuke tubera abakazi n'abasajja abataswala Tugenda okulaba omusajja ono kabaka Daudi. Kabaka Daudi neyiti ya swala yalinga asinza Katonda. Yali musajja mumalirivu ku nsonga y'okusinza. Kabaka Daudi yawandika Zabuli kumpi nsanvu musatu ez'okusinza. Kabaka Daudi ono yali ekyokulabirako nnyo gye tuli gwe nange ng'abo abantu abagala Katonda. Era mukama n'agamba mbikola y'abatume 13:22. Nagama ni nsanzo musajja mutabani wa Yese oyo anonya omutima gwange n'okwagala kwange ne mukama nga mwenyumirizamu Daudi yali musajja nga taswala okusinza Katonda era Katonda ono nalonda Daudi okubeera kabaka w'ensi ya Isirayiri Bible tugamba ndi kabaka Daudi ono yalagira oba yanonya Naatekawo abasajja ng'omulimu gwabwe gwakusinza mu yeekaalu.
Ono kabaka gwenjogerako nga kabaka muwena mutebi bwali ono yali kabaka Dawudi. Naye omusajja ono mu bwakabaka bwe yayina amagye, yayina abawandiisi, yayina ababazi b'ebitabo, naye kwabo nga kuliko bo be yalonda nga bakusinza Katonda Kitaffe. Naye waliwo obuzibu obwagwawaawo kabaka Dawudi eyali omusinza wa Katonda. Obuzibu bwali butya? Kabaka Dawudi n'afuna omukwano eri omukyala yayita tya Katonda era nga tamusinza. Tugenda mulaba. Yali nsobi. Naye Dawudi yasobola okugiwangula. Abantu bangi mu bufumbo bamanyi okufuna ebisajjasajja n'ebikazikazi ebibaseka okuva eri Katonda, bifuja okubazisa eri Katonda. Dawudi yakigwako, naye Dawudi yakiwangula. Tugenda kukiraba, yakiwangula atya? Agamba nti amiina. Dawudi ono yagwa ku mwana muwala omumyufu omubalagavu. Mu kitabo kya Samwiri ekisooka 18 olunyiri lwa 20, yagwa ku mwana muwala ono omubalagavu eyali omumbejja. Yali muwala wa kabaka Sawulo. N'agamba, bwenva ku ono mba ngenda kuwangato. Omusajja ono kabaka Dawudi bwagwa mu mukwano gwe, tugenda kugulaba dakikano eno nnyo, n'alaba nti yali nsobi era n'akyusa embeera ze. Naye kaka tujja bikula Bayibuli yo, Samwiri ekisooka essula 18 ennyiri ya 20 olwakwabiri mu 8 yatulaba omukwano ogwo. Leka tugende ku kitabo ekitala nate, oba tusobola kugamba nti amiina. Samwiri ekisooka ennyiri essula 18 ennyiriri 20 okutuuka kula 28. Yatumugobe Dawudi no kagere kagere na ogwa mu mukwano guno yaguvaamu atya oluvannyuma? Neti ya swala okusinza Katonda. Bible gamba bweti 18. Naye Dawudi tukame tuseme kule 17:17. Awo Saulo n'agamba Dawudi nti, nzija kuwa muwala wange omukulu Merabu, ne mukyala wo mpereze n'obuvumu usanyweko era lwana entalo za Mukama. Saulo n'ateesa mu mutima gwe nti, kikafuuwenze okugolola omukono gwange okumukolako akabi ekyo abafirisuti bebali kikola. 19. Naye Dawudi n'agamba Sawulo nti, nzaani n'ennyumba yange n'ennyumba yewaffe bebaani era n'ekika kya kitange kye kiki mu Isirayiri nze okuba mukoddomi wa kabaka? Naye ekiseera bwe kyatuuka omuwala wa Sawulo Merabu okwebwa Dawudi ne bamuwa Adunileyi omukolo w'Elekasi okumuwasa. Awo muwala wa Sawulo omukulu Mikali yali ayagala Dawudi era Sawulo bwe yakiwulira ne kimusanyusa. Kakati omusajja ono Dawudi musajja mulwanyi mu magye ga Isirayiri. Ebiseera ebyo kabaka yali Sawulo. Kakati Sawulo n'ayagala okutta Dawudi ono, naye nga ataatya okumuwaŋŋanga. Kaki yakola? N'amutega muwala we omukulu Merabu. Naye Bayibuli egamba nti obudde bwe bwatuuka okuwa Merabu kabaka Dawudi nga omukyala we, teyamumuwa, yamuwa musajja mulala. Naye ekyewuunyisa nti nno muganda wa Merabu omuto ate ye n'ayagala ani? Dawudi, kabaka Dawudi. Yala mugoberere bulungi kwakagere kano kalungi ekawoomu ebyokuyiga bingi nnyo ddala. Bayibuli egamba bweti 2:1, Sawulo n'alowooza mu mutima gwe nti, nzija kumuwa afuuke omutego omukono gw'Abafirisuuti gulyoke gumuzikirize. Naye katubuuze, lwaki Sawulo yagala okutta Dawudi? Kubanga Dawudi yamulabanga ajja munywamu akendo ng'ajja kumuddya mu bufuzi bwe, amukunkumula omukono mu kibya amugye ku bwakabaka.
kakati ebisere bisinga obungi bakabaka batubabeera oli bwalaba nga oli wa amaanyi ajja mujja mu ntebe kyakola ng'akola atya ng'amutta ng'amuggyawo mulowooza byakatandika byatandikira eno olw'ekibi Bayibuli egamba bweti nti Sawulo kyeyava agamba Dawudi nti kaakano ofunye omukisa ogwokubiri kubanga ojja kuba mukodomi wange awo Sawulo n'alagira abaweereza be nti mwogere ne Dawudi mukyama mumugambe nti laba kabaka akusanyukira ate n'abaweereza be bonna bakwagala n'olwekyo beera mukodomi wa kabaka ebigambo ebyo nibabitegeeza Dawudi naye Dawudi n'ayogera nti mulowooza nga kintu kitono okubeera mukodomi wa kabaka nze ndi musajja mwavu atamanyiddwa nnyo abaweereza ba Sawulo nebatamussaako ebigambo bya Dawudi Sawulo n'agamba nti mugambe Dawudi nti tewali kirala kabaka kyayagala okujjako ebikuta eby'abafirisuuti kikumi okwesasuza ku balabe be n'oluvannyuma onoowasa muwala we Sawulo yali ayagala Dawudi attibwe abafirisuuti kakati tumanye nti nno ebiseera ebisinga omungi oba ebiseera ebyaggwa nga omwana waagenda kufumbirwa nakandi bakyabikola ebeera y'okubeera okuleeta ebiweebwayo kubeera baleeta ebyokwebaza oba ebirabo kiwasa muwala kanjogere bwe ntyo ne baleeta ennyana ne baleeta embuzi ne baleeta sekoko ne baleeta sukaali abaganda tugamba akabala omwana omuwala sukaali abaganda bote twakiyitanga sukaali tugamba kyeŋŋamba nti nno kakati ye ono kabaka Sawulo kyeyasaba Dawudi nga akawasa omuwala yamugamba mpya enkuta z'abasajja abafirisuuti kikumi kati abafirisuuti baali balabe ba Isirayiri nga omusajja omu Dawudi tayinza kuba ŋŋanga naye ekyewuunyisa Dawudi yali mumalirivu nnyo awasa omuwala ono owa Sawulo oba mungoberera bulungi kanonesa okuwomba njagala kakuwombe nga nawe kampomedde Bayibuli negamba bweti muzikirize mbuuke nyura 27:28 Dawudi n'abasajja be wuliriza ne bagenda ne batta abafirisuuti 12,000 n'aleeta ebikuta byabwe ebikuta byabwe gamwano lususu abasajja 12,000 mbuza bakikola batya nange sinza kukitegeera nga bakwata abasajja abafirisuuti 12,000 nga bakuggyako obujja lususu luno ne baluteeka ali mu kaveera ne bakwata owookubiri ne bateeka ali mu kaveera paka 12,000 bimeka agumanyi nabaki ye bo bali tebeerwanako abafirisuuti ate abafirisuuti bali basajja bannaggwano nga bawanvu be bagoliyasi beebo era olwaleero abafirisuuti be bannalukala abawarabu bamuntegera bulungi si basajja bali abo batyo batyo bali basajja b'amaanyi naye Dawudi n'abasajja be baakuŋŋaanya ensusu z'abafirisuuti 12,000 wa Mukama alebeka yali amuliko ndowooza kubanga ekyo si kyangu n'akatono tugende mu maaso Bayibuli n'egamba bweti 2:8 wengendo okukoma naye Sawulo bwe yategeera nga Mukama aliwomu ne Dawudi ate nga ne muwala we Mikaali ayagala Dawudi Sawulo 2:9 ne yeeyongera okumutya era n'aba mulabe wa Dawudi okuva mu kiseera ekyo kubanga yali amanyi tajja kukisobola kikola era mu buntu tekyali kyangu kukikola bwe kityo 12,000 abafirisuuti bannalukalala abawarabu n'obajjako ensusu zaabwe 12,000 yogamba Dawudi ssebo omutango ogukwasa muwala wo Mikaali nguleese guguno yamutya n'agamba ono tajja kusoboka ono omusajja nabaki n'amuyinza ono n'amuyinza ntya Bayibuli n'egamba neyeyongera okumutya kakati n'olwo Bayibuli egamba ate ne muwala ono Mikaali
na yoro mukwano negwege na gwege na kweri Daudi ngana chaterera chimubirwa nange Daudi aliruddawa Daudi banange yenga mufa ya na malaka na mulaba kodi ngana masimu bakuba network anega nanga anyigira dala waliwo network ebisere ebi waliwo tewali na yengoro mukwano kuyingite na ye omukwano gotogerako ono mwana muwalono mubalagavu Mikali yali mukiriza na yenga nebagamba abaja kitambuze kintu kyabwe bakitambuze netugene mu maso era kino kachukere bwentu no bobanga oyino mukyala goyagala omwa migoyagala omugezesa wali mukusinza wataita test eyo wabatayese gezese bwoko uyongere yo mpola mpola wanga timujja kumalako. Okay, awamina ziba antona. Rianga mamusumegala kunsuza, ngenda kusuza. Watu jaga nyuruamu. Tu jaga nyuruamu ababa filisuti mamalako. Kakati, njagala kati, ngatuvu dao. Njagala tupungere okurunye lezo msajono. Echoni chino bachiza nyabatia. Era tuiga mochi, tukene mu maso, tukene mu Samuel chokubiri, esule yomu kaga. Samuel, echo kubiri esula iyo mukaga obotse ogamati amina enyiriri 10 na mukaga paka kulabiri mwesatu sagala obule mungoberere mukule bible za fibanange sagala era kuliyawe bino bizinstubu zabo zate tuzetaga lwachibi netuzetaga nekale bikula bible yo bible gamba bweti awo esanduko ya mukama byalinga eretebwa mu kibuga cha Daudi na sanduko eno mwalimu amateke 10 era mwalimu ebiragiro bya Katonda eri ensi ya Isirayiri sanduko eno yali nkulu nnyo mu nsi ya Isirayiri wanga madeke 10 mukama ge yawa Musa muzabuli ya 10 mu kuva kitabo cho kuvesura ya 22 kati nga mateka gano ensi ya Isirayeli ko eno kutambulira okuba ntu basenza mukama nga bamugondera mugondera omwo bafune emikisa kati sanduke eno yali eri mu bafirisuti okumala ebbanga naye kakano ekomyewo kabaka Daudi musajja musinza atya Katonda era yakole enteekateeka yonna okuba nti essanduuko ono eno ekoma mu Yerusalemi lwaki kubanga essanduuko eno yali etegeeza okubeerawo kw'obwa Katonda oba nyingedde bulungi ssanduuko yali etegeeza okubeerawo kw'obwa Katonda ebiseera ebyo omwoyo omutukuvu teyalinga wali olwaliro nti ali mu mutima gwoggwe nange era ng'essanduuko eyo weebeera mukama w'abeera era ng'abaana ba Isirayiri tebatambula nga tebalina ssanduuko lwaki okubeerawo kw'obwa Katonda naye twebaza Yesu Kristo bwe yafa ku musaalaba gwe nange Yesu n'okubeerawo kwo olwaleero kuli mutima gwo of course n'ojja mu kanisa tubeera okubeerawo kwa Katonda naye ng'okusinga gwonna w'obeera we mutukuvu abeera naawe kakati kabaka Daudi ajaguza asanyuka asinza sanduka ekomyewo na yobuzibu mwana muwala no mubalagavu Mikaeli takiriza Kristo Yesu era yaswazibwa tugenda kiraba tugende mu maso awo esanduko ya mukama yalinga eretebwa mu kibuga cha Daudi Mikaeli muwala wa Saulo ngali mudirisa nalengera kabaka Daudi ngabuka ngazimya mu maso ga mukama na munyoma ha nakola tya yandi badda akola ki uli mwami we gendo mwegateko omukyala wanga nasina na mwami we waliwo obuzibu awo tukitereze bannange omukyala abanaze na mwami oba omwami nasina na mukyala tutereze bannange abooluganda lwaki mukama yagala bumukuba kubanga abakkiriza ababiri baba batendereza Katonda mukama febaziwe era
omukyalo ono Mikali tulaba nti omutima gwe gwali gunyooma Katonda. Bw'onyooma omwami omutwe oba onyoomye Katonda, kusaidiemu. Nitugende mu maaso abooluganda, Bayibuli negamba bw'eti nti namunyooma, ne baleeta essanduko ya Mukama ne bagiteeka mu kifo kyayo mu weema Dawudi gye yali agisimbidde. Dawudi n'awaayo ebiweebwayo ebyokebwa n'ebiweebwayo olw'emirembe mu maaso ga Mukama. Awo Dawudi bwe yamala okuwaayo ebiweebwayo ebyokebwa n'ebiweebwayo olw'emirembe, n'asabira abantu omukisa mu linnya lya Mukama waffe ow'eggye. Buli muntu n'amugabula omugaati n'ekiyungula ky'ennyama n'ekitole ky'ezzabbibu enkalu. Ekyazabbibu enkalu, abasajja n'abakyala. N'oluvannyuma abantu bonna ne baddayo ewaabwe. Kati wano wali ekinyusi olw'amakumi abiri. Bayibuli negamba bw'eti, mukampadde makumi abiri. Awo Dawudi n'akola atya? N'akomawo okola ki? Okusabira ab'omu nnyumba ye omukisa. Buno buvunaanyizibwa bwa basajja mu maka gaffe, nti abasula mu maka gaffe tulina okuba nga tubasabira ki? Omukisa. Lwaki? Fe abasajja tuli mitwe mu maka, era Mukama Katonda ayita mu basajja okuwa amaka ge omukisa. Dawudi kino kyakola. Nejjukira nti n'abasinza bonna kino bakikola kumpi buli lunaku. Bwobanga oli musajja osinza Katonda, amaka ge gawa omukisa buli lunaku. Bayibuli negamba bw'eti, awo Mikali muwala wa Sawulo n'akola atya? N'afuluma okumusisinkana. Ne Dawudi n'ayogera nti, kabaka wa Isirayiri ng'abadde wa kitiibwa leero, eyebikkulidde leero mu maaso g'abazaana n'abaddu be, nga omu ku basajja abataliiko kye bagasa, bwebikkula nga talina nsonyi. Kabaka Dawudi ebiseera ebyo balinga tebambala nga ffe bwe twambala, balinga bambala magandula makanzu beesulako beesuzi bwe gati, naye nga gabeera mangi. Kakati omusajja ono Dawudi bwe yazinanga ng'agamu gagenda gagwa, teyafanga nayo. Olwabaasi wala akafaananyi mujja kkalaba, kali omujja kkalaba, osanga Mikayiri naye kyamutabula, naye tujja kukiraba. Naye Dawudi teyafaayo ku ngoye ze yali ayambadde, teyafaayo bazigudde, teyafaayo baani alaba, teyafaayo bali maaso g'abaddu be oba n'abazaana. Yali asinza Katonda nga yeewaddeyo, nga omutima gwe n'emmeeme ye yonna esinza okusinza Katonda. Mukama kyatukoowoolera bannange, nti tusinze Katonda nga tetuswala. Toswala ng'osinza Katonda, naye weeweeyo osinze Katonda n'omutima gwo n'ebirowoozo byo n'emmeeme yo ne kyonna kyonna ky'oli, obeere omukazi omusajja omusinza. Tugende mu maaso tulabe ebyaddako. Dawudi n'agamba Mikali nti kyabadde mu maaso ga Mukama, si maaso go oba babandaba, kyabadde mu maaso ga Mukama. Eyakola ki? Eyannonda. Tujjukire nga ani yatuyita, oluusi tumanye okwerabira. Mujibu y'okusinga n'oddaawo ne weemulugunya, ne weekyankuula, ne weesoozasooza ebizibu bingi, kituufu weebiri. Naye jjukira ani yakulonda? Katonda mwene yakulonda. Bayibuli n'etugamba bw'eti nti Mukama eyannonda okusinga kitaawo n'okusinga ennyumba ye yonna, okunfuula omukulu w'abantu ba Mukama. Ekifo ky'otuddemu gwe gy'okolera Mukama yakulonda. Amaka g'ovaamu Mukama yakulonda. Akantu k'oyinawo Mukama yakakuwa. Essaawa gy'osibye Mukama yagikuwa. Jjukira nti ojja
kunsiko no bakuzala nga toyina kakoye wade nakamu bwekati era bali kuziika kabaka Daudi kubanga yali musinza yajukira java abasinza bonna otugendo kiraba bajukira jebava eri Katonda abonna abasinza Katonda bataswala bamanyo kujukira wa mukama jia bajja changu nnyo okwerabira mukama jia kujja oluso tuli mukayimuka mumbu yetuti mukama kuwadde kano nekala kakuwadde newerabira jovudde tewerabiranga jovudde Daudi teyerabira nabi ebirabira biddako njala tuisime mu bungi bwabyo owa Isirayiri sika tunamula yina neyo wa Isirayiri kyenavanga nzanyira mu maaso ga mukama kyenavanga nkola ki nzanyira maso ga mukama mpoluddako Bible negamba bweti era neyongereranga okwetowaza okukirawo era nabanga anyomebwa mu maso gangeze na ye abazana boyogeddeko abo Mikali ye aloza chitibwa echokunsi. Na ye Daudi alebe chitibwa echakatonda. Daudi musajja musinza. Anganga umuchalono. Amunyoma kubanga asinza. Kati ndialabino mbiwumbe wumbe. Binyangira mbikoze bwentyo. Bichi ebirala bituiga. Ekisooka aba baswala okusinza Katonda balengerera mu dirisa eri nga Mikali mulaba Mikali bwali mumulaba wali aliruddawa ali mu dirisa eri wala nze tonsemberera bya makama sibyagala makama muyongerera eri abaswala okusinza Katonda balengerera wala nga Mikali kino kanchogere bwenti lasigenda kuswala ne mu kanisa abantu abakala okusimba eri emabega eri wandiberawo ensonga singa badde embaga yo wandifudde emabega yeri singa wabadde wano cash nga dikoni ya mayazi ne dola ze ubukadde nga busatu buna bwa dola naga mamuje muno ne dola wano oyinza kusigala emabega nga mumbulire katuchogereko abantu aja maka mtungere ku mumaso bwana bwera bwe bati bwe ne bwera bwati uno no mukama kale entebe zidako na dake dako wano Katonda lwacho boswala Techi kusazo Uganda. Mukama atukowola. Tuve mukwera abaswavu. Today eri mukama Katonda waffe. Ero mchalo no Mikali. Yali wala. Ngalera kusembera Katonda waffe. Mukama atuyambe gwenango lwalero. Tubere abataswala. Okusinza Katonda. Uliga manetu yumusemi kono jaffe. Gwosoka. Kola bwoti. Gwosoka. Yimuka Uganda gwayimirira tubera wala ne Katonda nebera okumpi osinze Katonda ono omulungi esome eryo kubiri nti aba baswala okusinza Katonda nokunyoma mitima jabwe banyoma abalala abasinza ne banyoma tene Katonda abalala abasinza Atuna masa na ababuza. Laba nono pastor afukamire ne wansi. Obache chimutawanya. Ye wansi watukula. Ye gufachu kochu ngoye zange. Kasa jia kuzoza. Hey. Banyomi. Nge mitima jabe minyomi. Na ye kwaya. Yuru imba. Wache walo nze imba. Luno imba. Luno imba. Kusande ya gwa. Gwa teka program. Banyomi. Neba geranya, neba pima. Yeyewe,
abo abaswazibwa okusinza mukama baba banyomi kama neba kwenye kama neba mugambe neba nze nsazo sija kubera munyomi sija kubera munyomi unyiro 17 muri mwecho cyo kwige kirala Bible egambye bweti kandi mundu same egambye nti nebaleta esanduko ya mukama nebagiteeka mu kifo kyayo muweema Dawudi giyali agisimbide Dawudi nawaayo ebiweebwayo ebyokebwa n'ebiweebwayo olw'emirembe mu maaso ga mukama abasinza Katonda oba abo abataswala baba bewadde mitima gyabwe nga Dawudi baba basazeewo babeeranga bamalirivu okusinza Katonda ate babeera bakigenderedde tebasinza businza mbu kale kane bwe binatambula baba bakigenderedde nga bagenda kusinza Katonda eranga bamalirivu mitima gyabwe mukama kyatukoola olwali ng'ekkanisa ya GFM n'abalokole abalala bonna nti gwe nange tubeere abakazi n'abasajja abamalirivu okusinza Katonda Dawudi yawanayo nakola ebintu byera byali bingi ekyokuna abo abataswala okusinza Katonda bawaayo ne saddaaka kabaka Dawudi yawaayo ebintu ebyokebwa ensolo embuzi yawaayo endiga lwaki kubanga yetaswala okuwaayo eri Katonda abawalaswala eri Katonda bera saddaaka ez'okwebaza nga batandika mitima gyabwe mutandikira mitima gyaffe muno n'ogamba mutikama omutima gwange ngukuwadde ggwe tuula omutima gwange gugwo obulamu bwange bubwo emirimu gyange gijjo bina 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 bibyo lwaki okutya Katonda tumuwa saddaaka kubanga ffe tetuswala okumusinza ye mwene twakirabye nyule 18 ne 19 nga balese ensolo balese ne bino balese ne biri kyekyo tulaba nti kabaka Dawudi nyule 19 yagaba yali mugabi abantu bonna abasinza Katonda abataswala tebabeera mukono gaamu tebabeera bakodo buli lw'olaba omukodo jukira oyo bwatyo tasinza Katonda ayina ekigambo kimu bulamu bwe sirina olugana nze sirina olugana nze sirina basirina abo abasinga obungi sinza kwayo kubeera kutona kale bato yina biweewaayo kikyo inawo ekyemikono oba ekyamagezi oba talanta leeta kyono kyoyinawo Bayibuli mukama kyatugamba nti Dawudi yawaayo lumu n'afuna omugaati lumu n'afuna akokulya n'awaayo oba n'afaayo eri abantu ba Katonda olunyira 20 mulimu ekirala kyetwayogeddeko nga tutandika Bayibuli egamba 20 Dawudi n'addayo ewuwe okukola ki okusabira ab'omu nju mu nnyumba ye omukisa abantu bonna abatatya kusinza Katonda bawa amaka gaabwe omukisa mu abasajja muwa amaka gammwe omukisa abakyala amaka gammwe mugalangirireko omukisa n'aba bagabeeramu oba mukozi oba mwana wa kojjaawo ng'ali makaago muwe omukisa lwaki kubanga ffe tuli basinza tuli baana ba Katonda mukama atukoola ggwe nanga booluganda tuleke okubeera abakazi n'abasajja abaswazibwa okusinza Katonda lwa 20 tulabye nti omukyalo ono Mikali eyali aswazibwa eri Katonda eyina ekizibu ekirala
iliano ya chichamu. Fault finders. Abata wanonye bichamu. Abe chikabu echitio. Baba alaganti mitima jawe. Hejisi nza katonda. Kuwanga mchalo ono mikao. Mchifocho kudao okusinza katonda we. Oba okunonya mukama. Oba okwanta anirizo mwamiwe mchitiwa. Mchifio kumuwa aniriza. Ya mwanganga wanganzi. Kwe, obado osinza katonda. Osinza utia. Ni mitima yika yika. Nuruso ya swaza. Nachatunuli. Mukama atusasire bannange. Bera abakazi n'abasajja abasinza katonda. Nga tumuwe chitiwa. Nga tumwagala. Tunyoma na yenga ate tunonya nsobiza abalala babasinza katonda. Kino kanchogere bwenti. Mchalo no mikali. Bwe yalaba omwami wenga asinza katonda. Na musala mistake. Kiche ndibada ino kola. Ha? Kumudi zango eze waguru. Zali zise yise. Mwami munange. Gena maso sinze tata. Chitu gamba, chitu iga mwecho. Mutula banga uluwezo mimo kusinza. Tujunge na mumanyi. Na ino nye chokuda mwecho kula. Solution, nye chokuda mwecho. Tunonye, tuchifunde dagala. Kama yebaziwe. Uwewe reso mimo kanisa, utawe tubate rede. Tuga, dame ntume tubate rede za bulunji. Kari chitufle, zate rede. Na hiku mkoze uoji. Uluwe fufu wali. Tujira bie mama. Yine baka tijetuseka tumanje zibira. Mkama feyeba suwa. Sound ya badembi. Ye chitofu. Kutuwa dema geziji. Mkama yeba suwa. Njiri rwama kumi. Abiri. Mwolumu. Nabiri. Mwepiri. Biblia gamba nti. Kandemu nisamuriga mintino. Awo Dawudi na agamba Mikali nti. Na chikole demo maso ga mukama ya nonda. Okusinga chitawo. Ni nyumba yeyo nao kubawo mkulembeze w'abantu ba mukama. Israeli era nzija kujaguliza mu maso ga mukama. Nzija kweyongera ddala. Okweswaza. Era sijja kuswala mu maso gange. Na ye mu maso g'abawala abaweereza. Ebyo geddeko boyo geddeko na haleluya nasibwanga mu ekitiibwa kabaka Daudi yayimirira n'agamba sijjagondya kyongamba na ye njagondya mukama kyagamba abo bonna abataswala kusinza mukama amanyi okufuna amaanyi ag'omunda ne baba tino banukula eri abo ababalumba oba ababanga babasunga mwendwe. Kakati njala tulabe. Kichi ekiva mubuta sinza katonda. Oba okubanti oswala okusinza katonda. Era omukyalo no mikali. Biche bya muviramu. Utugeragiranye ne bya Daudi. Omukyalo ono mikali. Babuli gabo egambye. Olunyiri lwa 2 mwesatu. Lugamba bweruti. Awo muwala wa Saulo Mikali n'abeera mugomba okutuusa olunaku lwe yafa. N'abeera ki? Paka ddi. Olowooza kyajjabuzi? Mukama yamukuba kifayu emiko. Otubeera abanyoomi okusinza Mukama ng'aggyawo kibooko. Tokiriza kukuba kibooko. Salawo obeere omusinza. Era omukyalo ono yali mugumba. Kakasa nti omukyalo ono n'amaka gafa. Kwandoza kabaka Daudi akizuula n'agamba kati neyongera noonoono. Nja kunanja kuva kusinza mukama. Kamwesonyiwe n'amuta. Osanga okubeera omugumba kabaka Daudi yaddu. Na muta, na mweso nyua. Na tuwa, kwenza kwera obi ya magerongo, mchalo kufuna olubuto, nganyo wabu nyimazi, wabu uji, wabu kulia bogo ya. Mwami tiyaliwa. Na hafa bukumba. Na nito mchalo ono, alaeka, chafuna mikwano, yeberanga weyeka, kubanga,
ya sinza katonda wadokumu wakitiwa. Na hati kabaka Dawudi, umusinza wa katonda, ya sala wo, paka fana nyako, kuslide. Ya sala wo, nti ye, ajia kusinza mkama katonda wafe. Kufana nyako nakarese olu wa sungantino, kulabu umusajono, kabaka Dawudi, nga olono, engoezo nazo gude. Nama musasire, Mikalu kusaidi ya mubambi. Ya chila wanga tijina tichecheve eleka. Ni hati mkama watu gambi lao, tuwelaba amantabe komako. Mkama yebaziwe. Kabaka Dawudi azina, nesanduko, ino bajireta. Naba antuwa wali mwanda mwanda kumendulu mwebaza mkama, ula sanduko. Neka tuwe mwenyantino, aba kule mbeze, utulaga chifana cha kusinza, naba latuwa kusinza. Kwa chiriba nangu, kwa bakule mbeze. Kutu sinza naba la wakulachi, kwa sinza. Kakati kabaka ono Dawudi, kubanga ya sinza katonda, na ata swala, ya kuna ebirunji, binji. Soka, kabaka Dawudi, yali omu kwa bakule mbeze wa Isiraeli, abenkize nyo kumasuka. Wadenga ine sobizi ya kwa zari nyingi. Na hiyo umuku bakabaka mkama ya singu kwa zari. Ero bakabaka wa Dawudi. Bama lize miyaka makumi ya ana. Ama kumi gari kumpi. Ama kumi ana. Kabaka Dawudi. Yukirantino ya Tagolias. Na atasensi ya Israeli. Wachi. Kwanga yali musinza. Era kabaka Dawudi. Alifuga ne Yesu ngakomyewo mu myaka olukumi egigenda okujja. Babuli etugamba mu Yeremiya 3 n'unyiriro 9 nti baliweereza Katonda era ne kabaka Dawudi alimuyimusa. Kabaka Dawudi yafuga emyaka 40 naye ajja kudamu atafuge na Yesu Kristo. Era bali batulamu. Ababa swala kusinza Katonda. Yesu ya gama muluka muenda bini mumukaga. Kina ye aliswala okubanjula.
kuno kukwagala. Oli Mukama. Oli Katonda. Oli Mutukufu.